Bobi Wine principal natera Awangude ne Bobi Wine natera akoze ekyakabi ngenda kuba nkuletera obuwanguzi bwatu seko neetu kugamanti soko subscribinge onyigene kwa deka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events na sports mwena amazo kusubscribinga mwebale nyo namwe abachali ku the buzz UG big up mwebali nyo kubanga mchiali kumukutu na fwetuli okulaba ntuba tusako updates. Bobi Wine principal Awangude akoze ekyakabi. Bobi Wine bamu nominate nze mu awards ezamanyi ku lukalo Africa oba continent ya Africa. Awards zino ze bamu nominate nze mu ziitibwa 40 under 40 Africa awards. Awards zamanyi ku continent ya Africa. Awards zino bali recognizinga no ku appreciatinga abantu abakoze ekyamanyi mu field ezenjawulo naye nga bali wasi we myaka 40. So yisonga lwaki ngamanti Bobi Wine atuse ku buwanguzi obwamanyi ku continent ya Africa. Ngabo chimainti, kukontineti ya Afrika kuliko amawanga agasuka mu 50 kukontineti ya Afrika. Na ye, banominatinga abantu 40 boka mu awards zino eza 40 under 40 Africa awards. Banominatinga abantu 40 boka mu fields ezenjawulo kukontineti ya Afrika. Okuva mawanga agenja ulo yesonga lwaki ngamati Bobi Wine atuse ku buwanguzi obwamanyi olesonga nti naye ali nominated ku bantu 40 abali under 40 abakoze ekyakabi ku Africa. Wabula Bobi Wine si yeka ali nominated mu awards zino ne producer Romy yomukwabo abali nominated mu awards zino mu gwanga erya Uganda abantu bali basatu abali nominated mu awards zino eza 40 under 40 Africa Awards. Era nomusajja aitibwa Humphrey Nabimanya ono CEO owa Reach a Hand Uganda owa kampaneyo ya Reach a Hand Uganda naye ali nominated mu awards zino eza 40 under 40 au Africa Awards. So yesonga lwaki ngamati Bobi Wine atuse ku buwanguzi bwa amanyi kuba si kyangu okubera omukwabo abali ku list eyabantu 40 mu continent ya Africa yonna. Techiba changu erane Ron producer gamanti obuwanguzi bwatu seko bwa amanyi zino awards zitegekebwa wali eri mugwanga eri agana mu kibuga Accra era awards ceremony oba emikolo jigena kubeerawo mu mwezi ogwa March mu mwezi ogwo kusatu wali eri mugwanga eri agana mu kibuga Accra mu mwezi ogwo kusatu ceremony oba emikolo ja awards zino eza 40 under 40 Africa awards jigena kubera o wali eri mu mwezi ogwa March mu mwezi ogwo kusatu mu gwanga erya Ghana mu kibuga Accra. So kiba kya manyi naffe bano tuba tulina kuba appreciatinga tuba tulina kuba yozayoza olwesonga nti si kyangu okubera nominated mu awards zino ezina competition eya manyi kugambye nti mu gwanga erya Uganda banominatinze mu bantu basatu abalabikide ku final nominations list eya awards zino eza 40 under 40 Africa awards. The Buzz UG tuchaliko tukugamani subscribinga onyigene kwa deka notification osobolo kwa ngofuna updates zona mwena amazo kusubscribinga mwebale nyo nawe aina opinion yo genda mu comment section osobolo kwa ngo commentinga kusonga ngabwe zidi.